kupanga babukereza nkokolo kudduka emisinde mu kawefe w'okwongera okumanyisa bannansi ebikwata ku kkookolo n'okukunganya ensimbi ez'okuzimba ekifo abajjanyi b'ekirwadde kya kkookolo ku ddwaliro ensambya. Bana Rotary ye Wakiso nga bakulembeddwa mu ssentebe wa disitulikiti ye Wakiso Matia Lwanga Bwanika nabo bakedde kudduka misinde mu bunabyalo egigendereddwamu okulwanyisa ekirwadde kya kansa. Ssentebe wa disitulikiti ye Wakiso Matia Lwanga Bwanika asinzidde ono n'akalaatira bannayuganda okwettanira okukola dduyiro basobole okulwanyisa ekirwadde kino ekyeyongedde okusaasaana mu ggwanga. Dduyiro bwe tumukola twongera okubeera abalamu. N'olwekyo egyo gy'emiramu esatu kw'ensi ezidde okubeera wano kwegatta mu Cancer Run. Era buli lwe bampita okubeera omuddusi omukulu mu Wakiso mbeegattako olw'ensonga ezo zebadde. Pulezidenti wa Rotary ye Wakiso Lozi Nambozi Nuwagaba akubiriza abantu okwettanira endya ennungi olw'emibiri gyabwe gisobole okulwanyisa ebirwadde nga bino. Tukubiriza abantu okwongera okulya endya ennungi n'ekirala okwongera okukola exercise. Eddiriro lino batugambye nti abasawo batugamba nti okukola physical exercise y'engeri emu gye tusobola okuyitamu okulwanyisa akawuka kano aka kansa. Ngaffe Ecofa ba sponsors ba Cancer Run Wakiso tuteseko health care kwegamba tusobole okumejaringa blood pressure, BMI and blood glucose. Ngaffe aba McDonald Civil Engineering Limited ngaffe twasazeyo okugatte kuba Rotary alengana ngene Rotary yali e Wakiso kubanga twegatta mu nteekateeka zino ez'okulwanyisa ekirwadde kya kansa. Nfuddeyo okuwagira emisinde gino egya Cancer Run 2023 nga twagala okulaba nga tukola awareness abantu okumanya ekirwadde kino ekya kansa. Mu ngeri y'emu bannabulemezi bakedde kwetaba mu misinde mu bunabyalo egy'okulwanyisa ekirwadde kya kansa nga bakulembeddwa mu mbaka wakatika mu North Dennis Sekabira. So bantu bangi mufuna kansa ne mutamanya era nekimuleetera okulinnya stages ez'enjawulo ne mutuuka n'obudde bw'okufuna obujjanjabi ng'obujjanjabi tebukyasoboka. N'ekyo mbakubiriza mwekebeze. Pulezidenti wa Rotary Club ye Kasana Luwelo Father Hilary Muhenza Ngago asinzidde awo n'alaga obutemu bwa kkookolo nga n'olwaleero gwe yaddira mu bigere nga Director wa Caritas Uganda afudde nga naye entabwe evudde ku kansa. Awo nno ebitongole byonna ebiri eyo n'abantu ba ssekinnoomu abasobola mudduukirire ekitongole kyaffe kino ekya Rotary Club naye twongere okuyamba abantu baffe. Mu mbeera eno bannaluweero bano basabye gavumenti eyongere amaanyi mu kulwanyisa kkookolo alese abangi nga baviiriddwako enganda zaabwe. Basabye gavumenti etuyambe naye jje eddukire kino ekintu sente zetukunganya nabo batwongerereko. Shafiki Galiwango ne Samuel Kawoya, BBS Telefayina, agesigika.